to the Apostolic Banquet, where we share the love of Christ to everyone. We are always live on Facebook and YouTube. Comment, like, and share, and subscribe to our YouTube channel. I want to appreciate everyone who played part in our East Outreach to make sure that it was a success. Remember, the Bible tells us in Matthew 6:33 that seek ye the kingdom of the Lord first, and the rest shall follow. On behalf of Apostle John James, let's welcome a great man of God, Pastor Cesar Geoffrey, who will help us to know how to seek God's kingdom and to know His righteousness, such that everything that we desire in our lives shall follow us. Be blessed as you listen. Erinnya lya Mukama libazibwe. Mwenna mbalamusaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Gwe tumanyi obulungi nti newankubadde nga yafa, naye oluvannyuma lw'ennaku 3 amaanyi ag'ekitiibwa kya Katonda gaali gamaze okumuzuukiza mu bafu. So ndeeta okulamusa eri mwenna abatufollowinga Apostolic Banquet. Tubaagala nnyo mwenna, mwebale kutufollowinga. Kyengenda okwogera eri obulamu bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nzikiriza nga kidizayiningiddwa nga kikyo okukola mu bulamu bwo, okusumulula obulamu bwo, okuyamba obuweereza bwo. Ekigambo kyengenda okwogera kigenda kukola eri abantu bonna ab'enjawulo. Kigenda kujja direct eri gwakkiriza, eri gwe omukkiriza, then at the same time n'eri abaweereza as in ntegeeza abaweereza mu ngeri zonna ez'enjawulo. Sobola okuba ng'oli muweereza ng'olina ekkanisa oweereza naye nga pastor, olina church, oli musumba. Then osobola okuba ng'oli muweereza ng'olina teams ez'enjawulo z'okulira, oba okulira worship team, oba okulira ki. Then ekigambo kyengenda okwogera leero kigenda kubeera geno eri mmwe mwenna nga memufollowinga mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Nzikiriza nga abasumba kigenda bakolamu omulimu munene nnyo. Ogenda kulaba ngeri ki kyakiyo gyeyinza okukola, biki byolina okutwala nga bikulu, kyaki okukula okuva ku membership eyo eri mu kyakiyo, okukula okweyongera mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Then na buli muntu yenna atera tufollowinga, nawe kigenda kuyamba okumanya obulamu bwo obw'ekikristaayo kiki olina okukola, ate busobola kwongera butyo okuzimbibwa okubeera nga buli so effective mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Ngenda kwogera briefly engeri church gyeyina okukolamu omulimu gwayo, engeri church gyeyina okukulamu, engeri gyeyina okutambuzamu emirimu gyayo n'olunaku olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Era ngenda kusaba butereevu onegatteko tusabe mu linnya lya Yesu nga tutandika. Taata, mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu, njagala okwebaza ku lwabo bonna abatufollowinga, ku lwabo bonna abamaze okuteekako, ku lwabo bonna abali live right now. Njagala bakwebaliza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nkwebaliza ne ku lwabo bonna abasazeewo okutwala eddakiika zino 2-3 okusookera ddala tusooke tusabe nabo. Nkwebaza ku lw'omukyalo oyo, ku lw'omusajja oyo asazeewo okutwala eddakiika zino, asazeewo okusooka okuleka ebirala byonna aconcentratinge ku ssaala ne ku kigambo kyo. Mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu, tukusinza Yesu, tukugulumiza, tuwa ekitiibwa erinnya ly'ettukuvu. Tugamba nti Mukama teri n'omu akwenkana, teri n'omu akufaanana. Omwoyo omutukuvu tukussaamu ekitiibwa kubanga ye gwe mubeezi eyatulekerwa. Omwoyo omutukuvu era mu ngeri ey'enjawulo tukwaniriza ne mu pulogulaamu yaffe ey'olunaku olwaleero mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Nsaba nga twogera ekigambo kyo, ayi Mukama, okikozese kubanga ogamba nti ekigambo kyo kiramu, ekigambo kyo kikozi, ekigambo kyo nnyondo ebetenta,
Mukama nga njogera ekigambo kyo eri abantu bano bonna abandaba abamu bakkiriza abamu tebannakutegeera abamu baweereza abamu basumba naye Mukama njagala okozesa era nsabira ddala okozesa ekigambo kyo eri abatakkiriza batandikire wano okukkiriza batandikire wano okukumanya n'okukutegeera bakukkirize then eri abakkiriza ozimba obulamu bwabwe okuva we babadde obusitula obutwale ku level endala mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Eri abaweereza yinsaba mu linnya lya Yesu obuweereza bwabwe bongere okukola impact bongere okubeera effective mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Nkwebaziza ku lwabo bonna abatufollowinga kuva mu ggwanga lyaffe lino Uganda. Nkwebaza ne ku lwabo bonna abafollowinga naye nga bali mu nsi ez'ebweru abali mu nsi z'Abawalabu abali mu United Kingdom abali mu nsi zonna. Mukama mbakwebaliza nti ekigambo kyo kibatuukako kubanga ogamba nti ekigambo kyo kidduka speed otuma ekigambo kyo ne kiwonya ne kisumulula. Nkwebaza tunaagenda omala puroguramu eno okutta obulamu bwabwe ng'obasumuludde ng'obawonyezza ng'obafudde baddembe mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Nkulikeeyo nnyo mu kusaba okwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Olwaleero njagala kwogera ku bintu ebikulu ekyaki yeetaaga okukola. Kinvudde natandise nga nkugamba nti message y'olwaleero egenda kukuwa nnyo omukisa bw'omukkiriza bw'omuweereza bw'omusumba buli omu mu kiti kyo. Message y'olwaleero egenda kukuwa nnyo ddala omukisa. Njagala kwogera ku bintu ebikulu ekyaki byerina okukola mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ebintu bino ekkanisa eyasooka bye yakolera ddala ebigireetera okukula nebigireetera okugaziwa nebigireetera okukula mu ngeri zonna bye njagala okukuwa. So ngenda kusaba oba olina peeni awooli ogifune oba olina notebook naye ogifune then olikodinge buli kyonna ekigenda okujja gy'oli ky'owulira nga ddala okyetaaga ate nga kya mugaso mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Okusooka ddala njagala okutegeeza nti teweerabira era njagala okukujjukiza nti ekkanisa gye tuyita eya Mukama waffe Yesu yatandika butandisi era bw'ogenda mu church history ojja kulaba ekkanisa etandika etya. Ekkanisa etandika n'abantu 12 Mukama waffe Yesu basooka okufuna be tuyita abayigirizwa be the 12 disciples be batandika ekkanisa. Yesu atandika n'abantu 12. Saagala weerabire nti Yesu ekigendererwa kye kyakukwata ku nsi yonna. Eri mu Timoseewo agamba nti ayagala abantu bonna okulokoka okutuuka mu kigero ekyokumanya amazima. Naye Yesu bajja ku nsi kuno kyewuunyisa nti newankubadde atunuulidde ensi yonna naye tatandika na nsi yonna, atandika n'abayigirizwa 12. Ekyo kituwa okutegeeza nti ekkanisa eyasooka ng'ekulembeddwa Mukama waffe Yesu mu nsi yonna yayina abantu 12 ng'omusumba waayo Yesu nga yewe 13. Kyobola nkugambye nti bw'oba musumba kino oteekwa okukitegeera obulungi. Oyinza okuba nga church oweri congregation yaayo ekyali ntono nnyo. Omanyi omulembe guno gwe tuli mu mulembe gwa congregation. Abasumba abaweereza buli omu ayagala abeere ne big congregation nga yeri ng'ekola amakulu. Yes, simbi nnungi abantu abangi kitiibwa kya Katonda naye ate oteekwa okutegeera ebyama ebikulu bw'oba onooli ensi yonna, bw'oba obuweereza bunaabeera effective. Obuweereza bwa Mukama waffe Yesu abutandika n'abayigirizwa 12 nga ye musumba omukulu we 13 n'atandikira awo n'abuulira enjiri n'akola buli kimu n'akola emirimu nga bwe yalina ogikola buli kimu n'akikola. Then tuddamu okulaba ekkanisa ng'ewezezza abantu 7. Ebyandika bitugamba nti awo Yesu n'ayita 7 n'abatuma 2. Tuddamu olaba ekkanisa nga ewezezza ng'eri mu 70s. Kitegeeza nti evudde ku 12
egenze mu 70s. Then tuddamu okulaba ekkanisa nga eri mu 100 plus. And in fact ndoza Yesu yagirekera bw'oba ogenze mu church history nga osomye basically ekitabo kya bikola by'abatume ekulaga nti baali mu 120. Kitegeeza nti nkulaze nti Yesu atandika n'abantu 12 abwe tuyita abayigirizwa be. Then church egenda ekula negenda mu 70s. Then egenda ekula agenda ogireka ng'eri mu 100 plus. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. So tulaba nti ebyo nabibeerawo waliwo activities enjawulo ezibeerawo naye kati njagala kugenda butereevu kiki ekyagireetera ate okuvaawo Yesu yagireka mu 100s okukula. Kino kyenjogerako ye kanisa ya Kristo mu nsi yonna. Sigamba congregation ya pastor nedda. Nenjogera ku kanisa ya Kristo kubanga bwetyo bwetandika mu nsi yonna. Yabeerako bwetyo. So n'ekiki ekigireetera okukula okuva ku 12, 70, 100s negejja okutuuka wano weeri leero nti ekisibo kimu kati omusumba kyasumba kiri mu thousands. Pastor omukati abeera ne kanisa ng'agamba nze nina abantu 1000 nina abantu 200. Nti ekiyamba ekkanisa okukula okuva ku 12 okugenda mu 70s okuva mu 70s okugenda mu 100s okugenda mu thousands. Then kati nga eri mu millions, billions of people. Oteeka okutegeera ekintu ekyo ng'omukkiriza ate gwe omuweereza gwe omusumba kikukwatako nnyo okumanya. Olunaku olwaleero abaweereza abasumba n'abakkiriza oluusi batabuddwa olw'ebintu ebyenjawulo nga buli omu alowooza nti ndowooza waliwo akakolyo ak'enjawulo ke nnina okukola bwe mba musumba ekkanisa yange okukula, ekkanisa yange okugejja, ekkanisa yange okweyongeramu abantu. Abamu bakozeseza ebintu ebyenjawulo n'agamba nti nze bwe nnaakola puroguramu obaolyawo ku media ng'ejereka abalala ng'evuma abalala, nze bwe nnaakola puroguramu ku media ng'eraga nti nze asinga okuba ow'akabi, nze asinga okuba ow'amaanyi, abala bonna bagezaako bugeza, nze ow'akabi nnyo, then maybe obuweereza bwange bwe bunaakula bwe bunaafuukira obw'amaanyi bwe bunaayimukira Katonda bw'anankozeseza ennyo. No, that's wrong. Ekyo si kyekituufu. Tuteeka okuddayo tutunuulire biki ebyaleetera ekkanisa okukula okuviira ddala ku ntandikwa nga bwenkolaze nti ekkanisa yabeerako mu nsi yonna ng'erina abantu 12 nga Yesu ye musumba waayo, n'egenda mu 70s n'egenda mu 100s mu nsi yonna. Then awo Yesu wagirekera ng'eri mu 100s. Bino bye bintu ebikulu ebyagiyamba okuva mu 100s. Yesu nga bwe yalekalagidde abayigiriza n'agamba njagala mutandikire mu kibuga ekikulu wano. Then bwe muba mu kibuga ekikulu mugende bwe muba mu Yerusalemu, go in Judea, then go in Samaria, ne mu nkomerero z'ensi zonna. Kiki ekigireetera okukula okuva in that number okukula n'erya Yerusalemu yonna. Yerusalemu netuuka nga nfunda nga ntono nnyo ng'ekkanisa tekyasobola kubeera mu Yerusalemu yokka. Ate kiki ekigireetera okukula neekula netuuka nga ne Judea tekyasobola kukontaininga kkanisa. Neekula ne Samaria neefuuka nga ntono. Yerusalemu, Judea and Samaria ne bifuuka nga tebikyasobola kontaininga kkanisa nga efuuse nnene ku byo. Neetandika okusaasaana mu bibuga ebyenjawulo mu Corinth. Neetandika okusaasaana neesaasaanya ddala neetuuka ne mu mawanga gonna ag'enjawulo. Netuuka nene mu Uganda wensinzira okuweera ekigambo. Ebintu ebikulu nnyo omulembe guno okuddayo okubitunuulira n'okubyekenneenya kubanga bye bikulu bye tulina okukwata ng'abaweereza, bye tulina okukwata ng'ekkanisa, bye tulina okukwata ng'abasumba, bye tulina okukwata ng'abakulembeze. Tuddemu tupulakitisinga ebyo bye bigenda okuyamba omubiri gwa Kristo, bye bigenda okuyamba ekkanisa ya Kristo. Gamba nti amiina. Haleluya. Ebigenda okutuyamba so si kulwanagana, so si kuyombagana, so kulya sho,
si kukola bukolomoni tebiri mu bukolomoni si bye byayamba ekkanisa njagala bikuwa biriyanga bino babitaano manyi nga bigenda kuwa omukisa nagambye nti funa diareyo funa notebook obiwandiike mu linnya lya Mukama waffe Yesu ebyo bibya ddala mu bikola by'abatume kubanga ekkanisa eya Kristo etandikira in the book of Acts ekitabo ky'ebikola by'abatume kyekimu ku bitabo ebikolaga church history eya Mukama waffe Yesu Kristo engeri gyetandikamu Yesu bw'amala okufa n'azuukira abayigiriza kyeyasooka okubagamba n'abagamba nga temunnagenda walala wonna nga temunnakola kintu kirala kyonna kubanga ekkanisa eno jjukira nakugambye nga natandika nti Yesu ajja n'ekigendererwa ekkanisa ekule eri ensi yonna kati abagamba nga temunnagenda walala wonna nga temunnagenda mu Yerusalemu nga temunnagenda mu Judeya nga temunnagenda mu Samaria nga temunnagenda ku nkomerero ya nsi zonna first njagala mugende mu kisenge ekyawaggulu haleluya newankubadde nga mandate ya Yesu omulimu omukulu ayagala abantu bonna balokoke ayagala ensi yonna agikyuse naye abayigiriza bagamba musooke mugende mu kifo ekyawaggulu so Yesu abalagira basooke bagende mu kisenge ekyawaggulu briefly ngenda kulaga bino ebintu then manyi jafuna time era tujja kwongera ofuna time wano kwa apostolic banquet okwongera okunyonyera ebintu bino kubanga lwaki amafuta gano ag'ekitume gavuddeyo oba olyawo okwongera okutangaza ekkanisa n'omubiri gwa Kristo kiki kye tulina okukolera ddala tulina kutambula tutya Yesu abagamba mugende mu kisenge ekyawaggulu mu kisenge ekyawaggulu ki ekyaliyo bw'osoma ebikola by'abatume okubeeranoza ku essula y'okubiri okuva ku nnyolo 8 etulaga mu kisenge ekyawaggulu bwe bayambukayo ne balindirira okujjuzibwa n'okubatizibwa okw'omwoyo omutukuvu ekitegeeza nti ekkanisa kye yeetaaga ekisookera ddala yeetaaga omwoyo omutukuvu kyekyasookera ddala gwe musumba mpuliriza abaweereza abo bajjuzibwa omwoyo omutukuvu gwe omuweereza mpuliriza wajjuzibwa omwoyo omutukuvu wabatizibwa omwoyo omutukuvu oba naawe okyabuuza ebibuuzo nga bali mu Bayibuli bye baabuuza negamba ate kitubale tukiwulirako tetukimanyi kyekiki omwoyo omutukuvu ateeka okujjula obulamu bwo ateeka okujjula abantu b'osumba abantu b'okulembera ekyo kyekisookera ddala ne bajjuzibwa omwoyo omutukuvu bwe bamala okujjuzibwa omwoyo omutukuvu kiki ekyabeerawo eno essula ey'okubiri yonna ngenda kusaba ddamu ogyesomere ogigaaye ogyakenneenye erimu ebyokuyiga bingi ng'omukristaayo olina okutunuulira ate ggwe omusumba ogyetaagira ddala bwe bamala okujjuzibwa omwoyo omutukuvu bayibuli etulaga bulungi nti Peetero n'ayimirira n'abuulira enjiri haleluya ekisooka bajjuzibwa omwoyo omutukuvu ekyaddako kwali kubuulira njiri that means ekkanisa yeetaaga okuba nga ejjuziddwa omwoyo omutukuvu that is one then two preaching the gospel Peetero n'ayimirira n'abuulira enjiri n'abagamba naye njagala mutegeere bulungi oyo Yesu gwe mwatta oyo Yesu gwe mwakomerera oyo afuuse omuntu omukulu afuuse ensonga enkulu ejjinja abazimbire baagaana lye baagaya kati lifuuse ejjinja ekkulu ery'oku nsonda saagala weerabire nti Peetero ono boddayo eri emabega ng'akyali ne Yesu yali talina buvumu bufaanagana bwe buti ne mu kufa kwa Yesu ennyini nnyini bw'oba omujjukira nti akawala kaamugamba nti gwe wali omu wamu ne Yesu gwe omu ne Yesu n'agamba nti simumanyi simulabangako naye Peetero bw'amala okujjuzibwa omwoyo omutukuvu y'omu eyeegaana Yesu y'omu eyayogera n'agamba simulabangako tonsibako matu ga mbuzi kundiisango this time around yayimirira n'obuvumu n'abuulira enjiri ki ekitegeeza nti ekkanisa bwejjuzibwa omwoyo omutukuvu ajja bbawa obuvumu okubuulira enjiri kati gwe omusumba abantu b'osumba ki ky'obayigiriza oyagala ekkanisa ekule oyagala congregation yeyongere naye tebajjuzibwanga omwoyo omutukuvu kitegeeza tebasobola kubuulira njiri that is too bad kuba ekkanisa y'omulembe guno
katoyiya bukodyo nogamba bali nakola bwente obache nakola bwente obache kanvumo bakankole gundi no kirizo omwoyo mutukuvu atwale ekifoche omwoyo mutukuvu anajja ajja kubabulizi b'enjiri obuvumu babulire enjiri then ekkanisa ejja kukula mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ekyokusatu bwe bamala okujjuzibwa omwoyo mutukuvu ne batandika okubuulira enjiri njagala okimanye nti ensi ye eyagala kyayo bulijjo wabweru wajja kubeerawo challenges. Ekkanisa ng'evuddeyo ddala okubuulira enjiri ejja kufuna okusoomoozebwa. Tukirabira ku kanisa eyasooka nti baavaayo ne babuulira enjiri ne batandika obbayigganya ne batandika obbakuba emiggo ne babayisa bulala nnyo. Ki kye baakola? Bayibuli etulaga nti ekyokusatu kye baakola ne badda munda ne beggalirayo ne basaba. That is prayer. Ekkanisa y'olwaleero twetaaga okuddamu okuzuukusa omuliro. Ngamba gwe omukristaayo andaba, ngamba gwe omukristaayo atufollowinga wonna wooli, weetaaga okufuna time ey'okusaba. Abamu oyita mu kuyigganyizibwa okw'enjawulo, oyita mu ntalo ez'enjawulo naye you can't pray. Kati osuubira otya okuwangula? Ekyo kyekyokusatu ky'olina okukola mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Then the fourth kwali kusomesa bakkiriza. Okusomesa kintu kikulu nnyo. Then olina okumanya nti osomesa ki. Omulembe guno gusomesa ki ekkanisa? Oteeka okumanya ky'osomesa. Bayibuli kati ne bajja ku bigere by'abatume ne basomesebwa ne bayigirizibwa ne beewangayo eri okusomesebwa kw'abatume. Si ntalo. Omulembe guno oluusi ogenda olulya kwandibadde ng'okusomesa nga abantu babayigiriza entalo, egundi, ekino, kiri. No. Tuteeka okusomesa ekkanisa amaanyi agali mu kufa n'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu. Tuteeka okusomesa ekkanisa mu ngeri zonna. Ekyokutaano is giving. Nti ekkanisa neekola kyonna ekyali kisoboka bo bennyini abakkiriza ng'ekkanisa nga yeekolamu omulimu neereetanga ebiweebwayo mu nnyumba ya Mukama. Ebiweebwayo ebyo ne bikozesebwanga ku lw'omulimu gwa Mukama. So giving ekyo kye kimu ku kyokutaano mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Kati giving kintu kikulu nnyo. Giving tekiri ku ssente zokka. Omanyi omulembe guno bw'ogamba ku giving buli omu ng'agamba sente. No. Giving kisukkuluma ku ssente zokka. Giving etandikira ku ggwe kwennyini okwewaayo. Kati gw'oyinza okuba nga ofollowinga this program naye nga towangayo obulamu bwe eri Yesu. Then ky'olina osobola okukola ggwe kennyini kwewaayo nga tonnawaayo na ssente. Oweeyo obulamu bwe eri Yesu. Weeweeyo eri Yesu. Obulamu obukwase Yesu. Kubanga ekintu ekikulu kye tuwaayo eri Katonda kwe kumuwa obulamu bwaffe. Ekyo kye kisookerwako. Kati bwe tumala okumuwa obulamu bwaffe, then tusobola n'okweweerayo ddala ne mu byaffe byonna n'abanga yabiinako obuvunaanyizibwa n'obufuzi. Kati njagala sooka kukuyamba. Atawanga bulamu bwo Yesu. Olunaku olwaleero, eddakiika zino, ngenda kusaba obulamu bwo obukwata obwa Yesu. Ngenda kusaba emikono gyo giteeke mu kifuba nga nze. Everyone. Emikono gyo giteeke mu kifuba. Tusabe essaala ey'okwewaayo eri Katonda. Wagenda ogisaba nga gwe mulundi ogusoose, ogenda kubaweerera ddala ng'olokose. Then gwe eyakikola edda nga walokoka dda it's okay. Nawe giteeke mu kifuba. Tusabe ffenna era mu linnya lya Yesu. Ffenna katuddemu essaala eno. Gamba ayi Yesu, olunaku olwaleero neewaayo gy'oli. Nze kennyini n'omutima gwange n'emmeeme yange n'obulamu bwange okusookera ddala mbiwaayo gy'oli. Nkusaba sonyiwa ebibi byange, naaza n'omusaayi gwo ontukuze. Olwaleero ndokose. Amiina. Akikoze omulundi ogusoose
bw'otyo omaze okwewaayo Katonda ate oyatudde n'obulokozi. Then gwe yakikoledda nga wayatula dda isoke naawe oyongedde okwewaayo eri Katonda tekirina buzibu. Gwe eyakalokoka njagala nkusabire ekisa kya Katonda ekinyimiriza emyaka kati 10 n'okusoba nga ndi mulokole nga ndi mu buweereza buno kigenda kukuyamba, kigenda kukuwanirira, kigenda kukutambuza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kankusabire Taata mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, nkwebaza ku lwabo bonna abasazeewo okuwaayo obulamu bwabwe eri ggwe. Ekisa kyo kibanyweze, mukono gwo gubawanirire, obawe ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu. Obulamu bwabwe bukyuse bubeere bwa njawulo, babeere Abakristaayo abagenda okugasa omubiri gwa Kristo n'obwakabaka bo n'ensi mwe bali, mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Kati ngenda kukolayo ebintu bibiri. Maze okuwaayo obulamu eri Yesu, then ekyakyengenda okukola kwe kuwaayo ne offering yo, kubanga kyekimu ekkanisa kye tulina okukola mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu. So offering yo, abamu abatufollowinga enamba ziyitawaawo ku screen yo wansi oziraba. So offering yo nagyogenda okuwa ku lw'obuweereza buno, twongere okubuulira enjiri, twongere okukola omulimu gwa Kristo, ogenda gisendinga through those numbers mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Oba olina essimu yo osobola okukikola kaakati. Kwata essimu yo, genda ku mobile money, kuba njagala kulangirira mukisa mu linnya lya Yesu. Amen. Wakikoze okoze kirungi nnyo ekyo mu linnya lya Yesu. Then nga bw'okikola ngenda kuba nga nsaba message tujja kuba tugifuna. Era Mukama akuweere ddala omukisa. Kansabe. Taata mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, nkwebaza ku lw'abakyala abo, ku lw'omusajja oyo, ku lw'abakkiriza abo bonna abasazeewo okuyimirira n'omulimu gwo. Nsaba omukisa gwo Mukama, omukisa ogwo gwe wasuubiza eri abo bonna abawaayo. Omukisa ogwo gwoyogerako mu kigambo kyo n'ogamba nti gwa mukisa omukono ogugaba okusinga ogwo ogutoola. Nsaba owo omukisa emikono egyo egiwaayo, emirimu gy'emikono gyabwe gibe gya mukisa, bakulaakulane, bagaziwe ku sayidi eya kkono n'eya ddyo mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Nsaba owo omukisa mu bibuga mwe bakolera. Waliwo abawaayo naye nga tebalina mu nsi yaabwe, baafuluma bali wabweru wa ggwanga lino, naye nsaba omukisa ogwo gwowa gubawe, bagaggawalire mu nsi etali yaabwe, bagaggawalire ne mu bibuga ebitali byabwe, bawe omukisa bakulaakulanye. Nga bwe wagamba Ibrahimu n'omugamba nti ngenda kujja ne mu nsi yannyo, nkutwale mu nsi gye ndikulaga nkuweereyo omukisa. Mbasabira bonna abali ebweru w'eggwanga lino, abali mu nsi ez'enjawulo, baweereyo omukisa mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Mbasabidde mwenna abali mu Uganda, abali ebweru w'eggwanga, mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amen and amen.